Agaye bulijjo omwami we amukubira essimu ng'amugamba omwana we ayagala kukola kyayagala kwonooneka. Naye nga mama we takkiriza. Kati oluvannyuma w'avudde ku ssomero najja ng'amulinnya akagere n'amutwala n'agenda ewo n'omusajja. Omusomesa Mujula Bitanaje Businji Emmanuel nga musomesa w'ekibiina ky'omusanvu ku ssomero lya St. Kizito Primary School e Nsambya. Omuyizi gwe bamusanze naye nga yeemalego ga myaka 15 era ng'aludde nga mwogereza nga bwamusomesa olwamaliriza ebigezo by'ekibiina ky'omusanvu olunaku olweggulo olw'obusingi n'akubase mu kitinga embwa eyogereza yogayoga nga tutta omuwala muzigo gwe beesanyusemu ekiro. Businji aludde ng'akubira nyina w'omwana essimu ng'amutegeeza nga mwole wabukabuka n'obulenzi ku ssomero kyokka nga yabisa kasiizo owenda likasa omu ekkumi nga tamanyi nti yamuganza. Wayingidde mu nyumba ze ng'amulinnya akagere olumaze okuyingira n'amulookingira mu nyumba. Naye agambye nti omwami we bulijjo amukubira essimu ng'amugamba nti omwana we ayagala kwonooneka ate atoloka ku ssomero n'akola ki n'addayo. Kati mama we kati bamugambye nti oyo bulijjo y'akuba essimu nti musomesa we. N'agamba ekitegeezo n'omwami bulijjo ayagala omwana wange kuba bulijjo ankubira essimu ng'agamba omwana wange ayagala kwonooneka. Kati oluvannyuma kwe kumukwata ng'ali naye mu nyumba ne bamulookingira. Kukwata babiri bano kitidde nnyini okulinnya omusomesa ne muwala wa Kagere nga baakamaliriza ebigezo. Kigabibwa nti baasusikwa ezooba ne nnyina bw'abasanze nga beesanyusa mu kavungano n'abasinza amaanyi olwo kwe kubagalira mu nnyumba n'asibako ekkufulu. Oba anumye bulumi oba kiki ekinfumise sitegedde. Mulwanagana. Obadde musindika n'oluggi lwe ne luvaawo. Yeetagezezaako okudduka. Abadde adduka era olugipate eya wansi tugimenye eya waggulu yasigaddeyo yoka. Bukede TV kitegeddeko nti omusomesa ono yasoose kugulira abayizi be ab'ekibiina ky'omusanvu ebyokulya nga abaagaliza obuwanguzi. Ng'omuntu abadde naye ye ticha we yennyini yamusomesa mu kiraasi. Mu kiraasi ye yasomeramu eticha oyo era yamukozesa ate. Bazadde b'omwana bagambye nti muwala waabwe yasooka kubabulako gye buvuddeko ne baggulawo omusango ku poliisi Nsambya kyokka oluvannyuma n'alabika era nga kiteeberezebwa nti yali wa musomesa ono Businji. Kubanga yasooka n'amubuuza neenoonya omwana n'azuuka kati ogwo omusango gwakubiri olwo gwasooka gwaggwa eno difference yeene yasooka era nga y'onoomu. Simanyi oba y'oyo neenoonya omwana ng'abuze 2010 najja wano ne ndipooti nga keesi ne bampa difference eyo. Businji aguddwako omusango okujula ebitanajja ku poliisi Nsambya. Nga simanyi nti ye ng'afaanana naye lwa leero bwe mulabye ate kikoze bubi neemutegeera nga nfulumyemu naye singa ntegedde nga ndi ng'okutya okwo kwavuddeko nga nkulumi nga mulumi era ye yennyini amukwana yamusomesa. Singa ntegedde nti ticha we nga mulumye kituufu ticha we yamusomesa yennyini ate yamwagala. Senfuma Josepho yakusakidde guli eno ku Rwabukedde TV. So take everybody home, whom you have come with, eh? And that will be okay.